Luka wasaba kusasira olukuso mutujeko iyi golowooza obe vaiza mubuuze bamuwa olukusa natumwaniriza 94 nembera mu vaka 95 nengenda Gombe mu 96 josangirira bonna abo balake nga jimbawo ne ku Miss Gombe gwe bala nti okuva 1996 yali ye Gombe yaliyo nga yera kumamba bazi yesimbawo ko ne ku Miss Gombe era nabawoku wakubiri nga muwala mulungi nnyo mutonga ile tutu nga alabika buki bulungi katolaba omulaba kati nti mulungi ate ddanga muto yali mbona wabagamba Sali Gombe Headmaster wange bali bamuyita Lubega Waggwa, deputy wange bali bamuyita Habib, yamala nakola Lugazi Secondary School, era ba obi bange we bali sinze Segirinya. Joyce bagala oji wange. Ne lake mwa muwayirize ekyemyaka. Ate na muwayiriza kisaga makonti yenkana nange namuwemeka. Namuwemeka gye namuwemeka bana. Go gamba wemeka. Ndubira ali awo nga mwasatu. At least kati gwe gatta 96 up to date ogateko jonna jolowooza girako mwezi 1 96 paka kati jiro emyaka 25 kati gwe kwa 25 obolooze waba yali muto nnyo senior 1 nkale gamba yajjali 9 years mwezi 1 which is impossible kati katwale nti yali mugezi nnyo yajjali 9 plus 25 kati that's the least she can be. Kati gwola yo mwana somesi wanu nga 9 years atenda mu 96 edde okusoma sebo nga kwa myaka kati gobo gamba yali muto oba mu 11 oli waddemeze nkugende okuva 96 yali mwesi 1 96 okuva 96 paka kati jiba 25 mweji bala jamaze mbufumbo no zala abana obaleja prime omwana average wasinya wana abera kwemeka kitone nnyo 14 nga mugezi 13 14 kati gwe gatta 13 plus 25 asatu nga manana ate yaba bas ejo bufumbo najyo gibalawa ate abana simanyi Tanzania se leves tanna tuka nawe kati gologwa wakalabe ebintu sibayirwa kya bantu batannyo gamba nti nno nze isimanga sitya gamba nti n'emyaka 5 soka mu ddiini nenjimalako ngendo joininga essomo nga ndi muntu muki mukulu be bana abana be nasangamu abato mwesi wano naye nkugambye gwe ne bw'obala nti kale muto nnyo yajja mwesi wano ng'ali 9 years since okuva 96 up to today ogambye wakayita emyaka 2 mwemeka kati gwe weegattiremu nze wendi kitegeeza waba yayingira osinya wana at least emyaka nga 14 13 kati gwe gatta 13 kwa 25 aba yingira mu yo play okuna ate gy'obufumbo gy'okulera abaana gy'okunoba kufuna omupya myaka giri awo gyetoolodde naye lwaki abafirika tutya nnyo emyaka just olwokuba bamanyi nti kyobulaba buli ayomba ne munnagamba oli mukulu toyomba nange osinga obukulu naye natamanyi nti obukulu is buli average because ow'emyaka 5 wayomba n'owe10 amugamba ki oli mukulu owe15 wayomba n'owe17 nga oli muki owe2 wayomba n'owe24 so it is just like that nange isima we nayomba n'owenka kati nenyomba nesekani mugamba vaako oli muntu mukulu wakibesiba ku baana abato so it's average tekirinaako gundi faluku oli muto naye wali amanyi nti oli mukulu naye ate wali ali amanyi nti oli muto so it's like that abafirika jasi naddala abakazi alowooza bannange ye mwakoma wane laki biri kuki mitigation zagwa tetukyayagala mitigation wazigana tetukatubinda tetukyagoyinda tulayira olabe tujja zinga buzinzi bibakolera kenda okakasi ate wepaka ku bloga wa Museveni ng'oli wa Nuupu ng'ani awulira ebintu ani wa Nuupu lake wa Nuupu gwe biveeko kati baba kuyiwa gavumenti eno bawe ne bamuwa bwa minisita teyandi bututte teyandi genzi wa Nuupu
Okay. Njagala tuveeyo ne Farida ayogere ne Lucky ndowooza ebintu. Farida twadda ku birala. Buligita goliko tuli ku birala. Ye Buligita? Buligita wange. Si ye omuwala. Muwala akayimba twakagaana atwale eri ku jazze bifo ky'okukola iti. Naye ng'amuwanye ebyambalo. Atwalize omwana oyo namugoba ku jjita kati yezza ku bugoyegoye. Naye namukuba joka juice namusinga obwa gentleman. Najja ne Farida musitulidde engatto ku mulimu Bruno Kalima. Nakulaba. Kyasanyuka. Nedi kimpaaga simanyi lwaki omukazi otampa kuhaaga. Njagala nkikwate mu bwenti eno akwasaganya ebintu bingi. Ansibulira wala ntya. Farida akwasaganya. Omwana oyo Farida mpa kuhaaga. Ajja jikuwa omulezi. Mpahaaga. Namugamba simanyi wuma president. You cannot be a president of musician when you are an upcoming. Who is an upcoming? Waikibenda. Tekitegeeza nti w'okola hits nnya neziyitirira noba ng'omwaka ogwo gw'otunda tekitegeeza nti toli upcoming. You can be upcoming with a number of hit songs. Okay. Yes. Kati ba Omale si ba upcoming. Omale upcoming. Kati talina hit songs. Yes. So kati ojja nga Ismail toyinza yita Waikibenda upcoming ng'alina ki hit song. No, muyita upcoming because yakabeera wano 3 years. Upcoming? Yes, upcoming yakomaddi. Nedda upcoming toyinza ku oyina. Ekintu ekyo kuba baartist tebakyagala by the obutakyagala. At least muyite raising artist. Byalimu okwebuzaabuza ng'afukaana ba raising oza sikimanyi nti upcoming ne raising birina njawulo ki. Mukiri kalekaleko. Kakyegambye nti upcoming you become upcoming depending on where you are. Kati tetujja kubanga tulimu saaka erimu Joanita Kawalya, ba Afrigo, Bebe Kulu, Chameleone, Waikibenda tukuyitirawo upcoming ne Kenzo. Okiwulira? Cause tuba time, tetuli ku nnyimba. Tubeera mu time. Gyomazeewo ne consistency. Relevance. Okay. Kakati awo tayinza kufuga. Tamanyi dynamics z'abayimbi. Yakava mu kusoma oilo eno simanyi eribbiya. Kosi ya musala yasomera bwerere oilo. Kakati abayimbi gye bali mu north, gye bali mu east, gye bali talina coordination, talina budget. Sindi yasoose okuba president ow'abayimbi owaddala. Oba Waikibenda basettinga mu setting. Namugamba n'ayomba dayo mwaka ivuza NBS after 5. Natulawo ne mbagamba Waikibenda you are not a president. You don't have a budget. Ne mugamba olunaku lwe banaleeta ssente nga zigenda yita muwuma bagenda kujjako bateekewo muki omuntu waali taliyo ssente tezazze ssente weziri tewalabe nga bazigaba asimbe layini bigaya mankutumidde mumwagala mu layini. Yes. Agezaagaana okuligestalinga ategere ku luno tugenda tekano disciplinary committee ogeza otutawanye nga tewaligestalinga naye nze nina feeling nti Waikibenda mwasettinga mu setting kyonna kyekiri oba ani musettinga ne mumukubisa because tewayise mwezi nga sente z'abayimbi zitudde ku account. Let me tell you nga zitudde mu office Waikibenda mwe yali bw'atebe mu kintu kyonna Faruko ogenderanga n'omuntu gwe bayita secretary general. Ekintu secretary general kyoba tebakigabagaba. Era owulya UN secretary ki general, FUFA secretary ki general, NRM secretary ki general. Omuntu wakutwalako wa secretary general yabeera mukamaawo. Kyova olaba ne Nuupu mugerera ku Bobi Wine naye mukama wamwe ye Rubongeya. Okitegedde? Kati ne Uma Fiina Masannyalaze atambulidde ebintu ebyo. We yatuukira okuleeta munne gwe baalwanira amaanyi g'omukiwatu n'amuwa obwa president ng'ate babadde kumbiranye omuyita musiru. Akimanyi nti by perception Sindi mu public amanyiddwa dansolo akingi herself yakuba ku cricket over n'ekola ki we babayita abayimbi kati Waikibenda abadde Waikibenda yategeka Serena akubulira ekyavaabo mpaka records yali egenze mye ate Serena ogiyita mmere Serena oba weetaaga miliyoni 2 mwaka papye azze wano ne wali simanyi ntegeka olwagimala bwe ruti senga teyali Kenzo senga mpaka records ye yamuyamba eji okakasa ate nkulimbye wendi Kenzo taliiwo
yali amuguziza ne yali agenda muguza mpaka record zinga asigadde mie kenzo okuba n'omutima omulungi naga kijja kuba kibi sente zembadde ngendo okugulamu mpaka record zikanzi kuwole buki buwozi. You cannot just come notandika kuteka ku concerts zotamanyi cost bwowulira nti bebe kulu ayina ekiwatule Bobi Wine ayina ebusaabala tokeera buki bukezi bawike benda ba social media artist taiza yimba eri chikwayi ayimba yoki kumyalo yajimale katosi yabayimbira kumyale bannaye majatuka babuze lwaki tukwagala nyonge wamwe tebakola ki tebakwagala. So that's not the fact. It's just a hint why it song. Nange mulabe ya moze akomye uko ne wano. But that's an island. Lwacha bayimbi bave Jamaica ne bajja wano. Because this is a country, Jamaica is an island, baliyo million mukaga. Questions yalala be ku bantu mu Jamaica abenkana ekisaawe. Ekya cricket ovo. Tabala banga. Kubanga ne ku sting tebamuyite ki. Share we nene bajja sting. Tali tabera na yo kisegera. What am I trying to say? Nti wayiki benda itainza fuga bayimbi. Nsonga ki? One upcoming. Mu industry because byawukana iso kubera upcoming mu industry but mu administration nga develop ne mu administration ni monali upcoming kwa yakajja mu music shiba ya mulesa atanga ne shiba balaba yakajja wayiki benda tajidde ku fama tajira fama kati oyinzo kyano gati Spice Dana agala wa president wa bayimbi ayimba bulungi but is still new in this industry to learn all the dynamics. Katwaiki bendo hizo kuita Moses Matofu. Waiki bendo ite Kenzo avuga benze taliko number plate oli mu Subaru. Gwe. Oite gravite eyaka gule buziga. Gwe. You have to get an artist I want to go wachi. Era ne Cindy azemu time yo kuregisteringa but manyo kuregisteringa we kugwa wagenda bayo serious voting eyaddala kuba kati bategedde fund yazze ogenda olaba ba contender bo badde tolabangako sente zazze za artist ne Cindy tagenda lwawo okakasa ani abakuba ani ateeka akazito ku bantu bano fina kati fina masanyalaze yese ku itale jeno oba gundi ono gwe bali bagamba Sophie Simai Gombi Sophie Gombi ali wali atunda chapati kutoliyo molo Sophie yaleka akubye ekintu ngate eri mu office atuuka ena abagamba fina masanyalaze musanze mu meeting eziwere nyanga agoba ku bintu ebyo the truth be told that is true yes mujjukira fina masanyalaze walo no mwala yava mu simanyi kitongo ky'abakozi Union of Workers aba bana besombye era fina nali maso genga agamba jeno sale nti jeno lekera okolagana ne ba individual o trusting ekibiina jeno namga muina sente meka ku account nti zero jeno ipapula nali kasukeri nakamba serious people must register nga bayina ne motive mwino ba mwina o registration fees kakati ndoza fina buli wabadde afuna information ngaddayo ng'akola ki ng'atereeza watuukira okuleeta Cindy yamuggyako musimanyi muliisa obimanyi ebyabakazi ku basajja naye yatuuse n'alaba nga ddala Cindy alina experience ne mu bantu ayimbye ate fina n'amanya mu empowering lady okiwulira tu n'ategera Waiki Benda sijja musobola nga pulezidenti kanteekawo Cindy gwe bamanyi nti twali twesojja webinaba bigenzo obi Cindy n'agezaawo oluma twajagana naye Cindy ng'oli wa mutima mubi omukazi gwe wabbira omusajja n'amaana akuwa n'obwa pulezidenti kakati maaso ye fina amugirwa akimanyi nti bagenda kuddamu balonde pulezidenti naye tebagenda londa sekuritale asigalawo kati sekuritale yatambuza ebibiina nezo-organization bamusetinga ye bamusetinga bali bamugira mutuuza omanya baagala nnyo title simanyi ndi CEO simanyi gundi simanyi kati ndi president wuma wamulabanga ng'akola bu press conference tyanvuma tisima oli mukulu va ku internet kwendi bamujja kuba president ze wendi era mugamba nti nagamba bajja kujjawo sente lwe zirijja woli Cindy yaliwo
kuba muwala ayina empaka zatajja sobola bakamawe nga bamukubidde abali ku ssente kwe bali bapromota babuloko kati bate basoma naye bamanyi oyigga ki ssente kati bataddewo owaabwe Simbi yasomamu olugendo abaawo abeera munyonyo simanyi ali mubibaafu bya sudiyo simanyi wekubya obufaananyi mu bupule ne kagundi ke ka something abaana bagawaayo badde ki paka rekodi zijali directly mwagala nnyo mu music anyimbira olwakayimba benda kuwayimba mu Lufaransa mabebe kanyumira nnyo government egamba erijesalinga ba artist within 2 weeks countrywide bano babadde babba abaana batusirako bana abayimbi ba media nga mutusi waliwo abayimbi ba media Leila Kayondo ayimbawo Leila Kayondo naye mulaba ku buli interview simanyi omuyimbi w'eggwanga yayimbawo mutusibako bana abayimbi wano ba media nene mwerabira nti abaana gye bali ekasese abaana gye bali ejinja kati twandifunye tute Johnny Black kati beyasanga mu kibuga mu nomination za mama babaddemu talent is everywhere nene batusibako akakundi kaabo wano gundi ba media omuntu atalina talent asasula nnyo bamulage blogger atalina content ayagala nnyo kamera waziwulya wazigoba nze zinsanga munju mubamanyi abagoba kamera nadduka miti nakola kidiguli bagimutikira muganda wange ndowooza tugenda lya ku mmereka interview zonna yazikolera miti oba yajeyambulirawo nadda ku mirimu gye kale webale kusoma naye diguli omuntu agenda ewaka newabawo ekidaala nayita bagesti banne mu mirimu gyakola kati wandibadde wampita ng'ewaka emizira gikola ki ne bamutikira diguli n'atandika onoonya amawulire ne gawuni ne mulengere kato nakkirira ekiwini nga banna simanyi pata eriye tugenda kukya walya pata yogera tiwalya omukolo gwakaye abantu bakutege omukolo tetunnabagukola mwalira mu restaurant omukolo tetunnabagukola esima gye tubaddeko kikino sagala tujje ku mulamwa kyendiko nti waliwo bayimbi ba internet abetololera ku TV naye nga abaana balina talent webali nejjeno yagamba fiina how come have you not been telling me about instrumentalists ate nga webali abayimbi ne bava mu nozi ne bakampinga ewaggulu nga tewali muyimbi abamanyi tewasindi yagaye babakube kiwoko sibamanyi because bakibenda neoli omukazi Gombia they never put any structure bali mu input office tebalina kintu kyonna Michael yansasula sente mbasigira office waliwo yali ampisa kati tebalina organization kati eno umejeo egenda bane ba coordinator okiwulira egenda kuba ine entambula sindi agenda bane mmotoka eriko Benzi president Uma kinspiringa abantu abayimbi bembalalanga amanyiyo coordinator abeno okiwulira ofunye obuzibu bakutte temuddamu tawaanya president abayimbi kino gubabirira omundi okusembayo tetuddamu Mr. Balamu okulaba nga otagaza abayimbi simanyi alwadde ensigo simanyi bamuganye rent simanyi mukaabi akaaba simanyi sebataasiita please mwenna mugende ku kitebe kyammwe muyina office oba president wa mwali eri mu kuzina simanyi bumpate mwe mumanyi mubakoye eggulu tubakoye okutawaanya jeno yenna jeno baffe tetuba training ako ku counseling bayimbi buli sawa ne mujja eggulu tujja bakubeera mugeze mutawaanye jeno yenna tujja bakuba tubawadde kati empowerment twagala okulaba nga tulaba president oba secretary ki jeno mufune n'omwogezi you can pay me nze wendi mwogezi waabwe yani ate simanyi mwogezi waabwe naye nga big eye King Michael mugambe president TPR wali wakubaka mzee kakabeyi ndi wakabeyi so ekyokulijesalinga abayimbi bano mbadde ndowooza nti mwagala tegeera nfuna yaabwe mwagala bayingira mu nsawo of course kubanga kyetulina okudevelopinga industry yonna you must know how it earns okitegeera kati mba mwagala tukulakulanya music industry yefesi yensi ne mu America kati America temanyi sente Hollywood zeyingiza Nigeria kati lwaki wano tetumanyiza mmwe
Nigerian music industry omusolo gwe bakollectinga omwaka guno mu Nigeria ya beating ane companies nga Nairobi Breweries MTN mukuleta omuki kati how can the government fail to empower that industry kati nakubuga government tetubayamba kwa tetumanyi mukola mufune sente ku mbaga temusasula misolo tetumanyi collection eva mu music as large tumanyi mu pockets nti bebe kulu ka milioni osegede kati tugenda kumanya abaana bonna bakapiripiti Felista ba mwenna okay tuteekawo fund ebatambuza tuddemu kulabango oyita ku state house nemba muyitawo nga mugenda ku beach mu senda biwamu waggulu mugende twakowa bino byonna ebyokulugisa linga abayimbi covid yabirese Bobi Wine yabirese because industry joweri nga mukola ki nga mugitunulidde muti naye mumaze okupima muti ndowooza era wali yapimye nti mulimu akasente kati ayagala olobinga industry y'abayimbi agamba kati mwenna tubaligisalinge kimanyi bino biki tukoye ebyabayimbi otulekanira ati era jakala la president nebe tuti olujja maso ga president simanyi nyamba ku video ebyo byonna tubirekedde ki tuba developinze tubawadde fund tutegedde muli recognize simadde mwagala katwaga kumanya muyingiza sente mmeka muyimba ki lwaki aba Nigeria batwesibyeko ngate mugamba muli bayimbi kati time y'aba Uganda tubataddeko caution tubateekeko akazito batubule lwaki music wa Nigeria akyali wano nga buli kimu kibawadde ebyo twagala omumanya then n'okutegeera abeeyingiza mu byobufuzi okwonoona ebirala muleesa avubukavubuka bagenze bamanyidde Ssaabalwanyi mbu naye ayagala wa president twagala tubafuge tutegeere we mukoma mumanye ne we mukoma pulira mbu waliwo ayagala ogula industry eno nga ayina market store weemu etunda music wekibanga kiyamba develop boba ate sibona batundawo music si monopoly naye kugamba waliwo jeno ayagala ogula ate okyokweka jeno yennyini yagamba jeno sale yagamba ayagala jigula yagamba I see that music industry as a business muli kuki yaba lobbying for the industry eno 57 billion ne bafunako emu ne bayomba promoters and musicians nenga abagamba temuyina music agoba wano baki ba Nigeria music wambo mufu mfuje concentrate ya content mbu simanya ayagala wa president amala okumazawo music nga apalira byatakola ki byatategeera omwimbi yatwalira jena akayimba mbuga kaji jena yagamba nakawulidde nekadelitinga naye saa bigenda temuyina music amanyi okuyimba ajajinga music ye business person abayimbi bavuze omukulu agamba tetulina music tetumanyi kuyimba ayakayimba mmeka ate yeetaaga ekyalina otutegeera geno sale nti buli wagenda awulira nnyimba z'aba Omale z'aba Burna Boy z'aba Wizkid Kid nti ne mu covid mwennyini omuyimbi yajja ne wano nga tewali bulango buyise ku TV by just government Omale abaana bonna ne bakola ki ne bajjula naye mu abayagala omwete mulina music naye tubagaa ndi Fik Fameka weyateekawo ekivuli yafuna waneka ate nga mwana muki muto so temulina music ye jena asobola kitegeera Chameleone yatugirawo abakongo ne Bebe ne Bobby bano new generation J1 terina bawaike beta tebana bawaike haliwa banonya ate kunonya bufaananyi wawulira ati Omale ya najjanga muddu awulira simanyi n'atwala piisi simanyi n'agenda posting tebasobola new generation tena kyegase teina ne Kenzo yennyini alemedde otugirawo abasajja eva atulagabula za awadi tino munya awadi Burna Boy ba Wizkid ba Omale abana besibye wana ba Nigeria botolaba Kenzo omugugu obomwadde munene Chameleone twamuwa Chameleone nga yagwetika omusalaba gomanya abakonga abali wano Chameleone we yayimbira Mama Mia ani yamuyambako Kamere Bebe Bobby bebamuyambako nenga basically ate Chameleone ye yakijjayo nnyo Kenzo ayina abamuyambako goba Burna Boy yago byaluma tumulekedde omusalaba musajja wa Chameleone yate twagumustulirako Chameleone yakuba Mama Mia ne tandika omanya abakongo batukole ki batuviire okitegeera
wabanga Kenza ali mwezo levels awaku inspiring generation jiwa basajja batwesibyeko abawala baffe boogera birimi byabwe music wabwe yabanyumira and once the girls enjoy abalanga muwedde. Yes, kati twagala kubuuza mukulu Kenzo kiki oluyimba luluwa oluteke Uganda ku buki ku bunkenke okuba yatukubira gundi Sitya Rosi kati senga enyimba ziri wezityo. So aba Nigeria bano kiki besibyewo wa bali realizing instrument bajetaaga nyeno bali milioni 2.5 kati wogattako milioni 4 ng'oli muyimbi oba ofudde extra bazali yadda naawe bazirya kati wano ntute ndete Burna Boy wabewo mimbi wa Uganda naye ateekayo sutra oba bataayo ki ajja kwocha tulete Wizkid oba ino kwocha Omale tumutekewo ne Fit America tulete Fit America tulete Omale fiki bamocha tulete Rema tulete Temzi era mulya tulete Wizkid tulete Kenzo tateeka Burna Boy omuleterani kati nkugamba bali mu Grammy Award obafa abafisa abayimbi baffe babuloga bemalamu amaanyi gwe tunulira ku Grammy Award Burna Boy album ye ya The Africa kakati album ye tunulira ba producer Timbaland Puff Daddy wolaba oluyimba lwa Wizkid olwalidde Grammy yaluyimba ne Beyonce kati bakenze ebyo mwina okuba mutu penetrate Kenza akoze biriwa tubambi afase dongo lwakubanda alakatalina bamuyambako bani ayagalani amuyambe ffe twamuleta mu ndongo baga tumuyambe Kenza afase Kenzo yenga yekatasobola kuba kintu kino nacha kamilioni yakikuba nani yaddawo mutasobola yekka kamilioni yakuyita agenda okugoba abakongo yakuyita mumugambo tozanyisa maanyi ga muyimbi siwogambye mbwera gundi yawamba simanyi Ireland kati atatu kiyo tuddiramu kati amaanyi g'abayimbi galiwa Burna Boy namula ololabe oluyimba mu Nigeria lwaddamu nga lwa Uganda nti lubeere mu simira kizibu kati wano nyimba mekaze muddamu nga zaba Nigeria ate ne musanyuka nnyo so tulina okutegeera era eyo organization erina obbayamba obayimbi eso temuli sente ng'abantu bano because tunenya abayimbi naye nabo tebakola sente Nigeria bafuna sente mu music industry anti bategeera niyo muyimbi tafuna sente bategeera kola funa instruments jeno kyabagamba ezaffe engoma ya Nigeria omuntu otandika okuredio tera tolimba lwabaki twamala ebbanga funa kamiliyoni ne olimba ne owulira otegeera nti oyani naye abakati otegeera ayimba oluyimba ng'oyinza olowooza Burna Boy si Burna Boy simanyi okitegeera copycat tategeerekeka kati njagala ekintu kimu kyoba otegeera nti an organization erina obbayamba yes gwokimanyi nti muwala wa Mukula yakola ku Trace oteekayo music muwala wa Mukula director ku Trace muwala wa Mukula yakola deal eya Diamond ne Koffi Olomide yes yaba connecting aba abantu bolaba wano nenga wano mwamanyira kweyisaamu maaso mumuwe kitiibwa mugendayo bannange nze mumanyi nyimba toyimba muwe kitiibwa kati gutotegerera kyenkugamba Dynamics sikuyimba buyimbi Diamond Platinum ategeera n'agamba tukoze tutya ne bamugamba bonokola oluyimba ne Legend Koffi Olomide ojja tapinga mu Congo tapinge mu France kyova oluyimba lwa Diamond Platinum mu week emulwa ne milioni 3 mwezi abuuza ani akimala nti connect ali ludda banti ali Kampala bamumanyi botawa abayimbi naye kati bayisaamu amaaso simanyi oya afa kuba gundi oli business girl era ino okufa kuba mufaako yes never posting about plays ku Trace ate kiri ebintu bakyabirimu balowooza Grammy they have been penetrating Burna Boy tatuula kimanyi buli mwaka baleeta artist buli ya kubanga mwe temunnakitegeera muzunge needo tulina ba serious promoters aba pushing endongo ebyaddala because nakyo ne management za wano era oziraba
nga wangamba last week ndikalo kasita simanyi yagira balance yagira gundi namulaba kalo kasita yadduka wansi manager wali yazimba ya anti kati kitegeeza management mbi omusubira ku Grammy oyo management jaino kyusa mwe mulonda mikwano jammwe na ba boyfriend ba serious people osanga omuyimbi nti palaso tie atuddeko wali ti alina abantu batano okitegeera tekuli photographer tekuli wa internet tekuli wa media naye bali abo simanyi okitegedde palasa as a cake yes anti kugaitoinja sanga Diamond Platinum ne kuluye nti bamukwano bukwano nga bagundi bonna bakifeesi oyino bakutimu ya Diamond ng'oli manager we ku media oli photographer otambuza bino okitegeera kakati tolo abayimbi ba Uganda balina okupgradinga ogabe emirimu nga wegisaanidde gulidi ebaggwemu wana abayimbi galina ekivulu ne bamuyita omupangisa balance nga bamuweera ku luggi manager amukwata ani amukwata talina trust mu manager ebyo byonna byetaaga otereza yes kati ndowooza bibigendo yamba abantu legislation eno enaleeta birungi ki mu bayimbi ebaleese okutegeera nti enayamba eyambye okusooka olwedde kati teri kwetuuma impersonation yabadde wano Uganda omumanyi fe tuli ba artist we are artist tolabanga ku luyimba tolabanga ku kintu kyetulina we artist bebakubye eggulu waliwo promote yabaleeta bakubi ba chapati tebayimbangako babayiridde jeno akati okulijesenga kugenda kutugisaayo oyina kaadi nganze wenina media ya divai gundi simanyi state house SF ezo na kaadi nkolaki nkola nina kana mu muyimbi tugenda kati artist nti kyekiraga tikadi omuyimbi pamuwadde sente n'atajja ne bamenya ebirerererere kuuma woddukira era omuyimbi gukusinze sasula ebintu byabaki by'abantu bamba sente simanyi naziweereza ku sente simanyi nakola nti kuuma kyoze ndibeke mubanja biki ogenze ku ssomero oli mukazi ng'olina abaana ozinaazina n'abaana baffe ebintu ebitategereka babininwagi kuuma umene n'aba n'obuvumu obudisipulini nga Moses Matovu oba Bebe Kulu nga tumukwatidde mu gundi tutaddewo musagezo sente weeri anti n'okulabisa kukwata oyinza okugana nitukulabisa ndikukasa wume kakasa nti omuyimbi waffe yabbye akasimu ate oba okyatugamba ki so kino kigenda yamba yesu kigenda yamba kireetere n'abazadde to trust music kireetere abazadde okusupportinga kati ng'olaba abayimbi ba leero tebalinga badda nti osula wamberawo ekyali wange ekanadduka kati abaana bayimbira ddala ng'ava waki twalabye nga biga inalabye yali mu sente maiko biki abayimbi babasimbiza layini okufuna sente bantu mmwe tekwabadde kuswala kuba nalabye Spice Diana akomplaini nga nagamba batusimbisa batya layini abaana babatadde mu layini sululu moja 10 ove wano nengamba kwegamba baloya tebasimba layini badokita tebasimba layini basimba naye abasirikale tebasimba layini Spice Diana takyali ku level ya simba layini maybe oba kamiliyoni oba gundi mukwate ba eriyo diski bagundi awo baani awo mubagire naye atayagala atadde mu layini ya simba ekyo kyennyini kyekibasudde mu abantu ekyo kyekibasudde Barack Obama agenda mu McDonald's n'asangawo abantu n'asimba ebintu by'okufuna self importance nti sinza simba layini vaawo atayagala layini mwami se batagogambye tosimba layini ekoze eki kankubuuze kale kankubuuze ku airport Entebbe Spice Diana ayita mu VIP Kameno ayita mu VIP kisinzira maybe tewali kusinzira ayita mu VIP ayita wansi eno tewabayo layini wabayo kati kale katugambe nga wogambe Spice Diana wasanga abantu nga bayingira ennyonyi baba bakoze eki babasimbira alinda ne bavaawo kiki kye njagala okutegeeza mu kino
bisivo nammwe okusimba line civility nawulidde bemulugunya nga bemulugunya ki mu line mututadde ne bapukamingi line ejjudde mututadde musana biki neŋŋamba kyenakugambye nti upcoming oyinza okyogera ate nga naawe oli ki because tuli ku industry ya music siyazi oli upcoming atakuba ku deviate firigo oli ki the fact that kyogendamu kirimu bebekulu oli ki mulimu kamiliyoni oli ki anti time webakugamba Gombe Obbies Association isima netuukayo okiwulira oba oliawo batika tulebe nakola ki najja Joyce Bagala nakola ki gululo otegera nti gwate ediboy we esomero oli apukamingi. Do you get it? Kubanga waliwo ba Obbies kati Spice Diana yes oli wakabi yes maybe tosana simba na bapuki apukami wandizerwa ggulo gwe manager we yasoka napima na abakyali bangi gwe nokola ki bebe wamulabyewo tali gestalinge bayina n'omutwalire ewaka anti kasitola ba circumstance nga zijja kutta brand kuba baali badde boogerera mu brand okitegeera n'okuwaamu bano ki gaapu naye tebikyaliwo covid amaze obbalaga nti nammwe babadde batatemulina ssente katwadde batagala 15 ejo tebajagala bazagala kakati nkitegera Spice kyakola ki kyayitamu but Spice ne manager Roger babadde balina okukuba ku sharing eki kubanga bali bannaabwe Cindy ani baby congratulations antu akyali bangi baby netugenda kujja oba kitegeera ne sinsoze mu time ya line simba ki line ate terina buzibu babanka basimba line ba doctor ba journalists bayisima yes tuveyeyo endoze ekyokulijesalinga baganda bange mulijesalinga kanti wide naye sente nyingi sente zazze Justin Bazi nawulidde yafunye muroka empya abali awo mukulijesalinga bigayi agambye yatowa order dawali fulufiga bona bigayi muntu wampisa bigayi muntu wampisa sente weziri weri wait benda yanomye akuluma kochi apukami kuva unga sente nezika wezi tempitiri twamutekawo tumugamba ojiro we yagalamu we yagala yomba ne sofi mu yombe unanga tukugobe namugamba wende mane kamusha luchesa andala bafa kidadala nangedda gwe down timbozi abantu 10 nomba bakubye mu court gye yavuma enyini yali ayokyesa banne nga takola ki tamanyi kati yavuma ba judge n'agamba simanyi yabikwasizza abantu ba bulijjo kati abantu y'abantu oba ey'obunyiddolo bajjaji bantu oba nsolo no bajjaji balina kukola ekye balina okukola sikugendera ku feelings zaabwe abantu baba tebalina misango sali omusango tebazirina sikugenda ku feelings byonna tubimanyi nti dokita wate yasoyalinga osi aba yasoyali tolangayo dokita atuula ku mulimu n'agaana okujjanja tolangayo sit down y'abasawo neti balayira osi nti balijjanjaba they are human beings mwabavuma kati olulabo wenale this one finally and this one people power said that we hanti yayo music mie atalina okugenda mpola aligestalinge kubanga kati fete tukyawa muntu mulimu okusanga ng'oyimba nga tolina kadi yawuma tujja kubuuza eyakutuma omulimu ogwo music yali 21 ajja yimba ayimba ki bobewa ni muyimbi atugirewo aba Nigeria akoleyo akayimba kavuganyemu ku Wizkid kitegeeza Segirinya ye ebiboozo bino bubyo bimuteekera bano baategera n'otegera nti Segirinya alina amaanyi ku ground kati kankubulire Dynamics baali tebaagala wa Segirinya kadi mu noopu but Segirinya had created a situation nga emuleetera obutavumibwa ki Segirinya poured all his energy to the public and internet. Era olunaku lwe baali baagala okumma Segirinya kadi Bobi Wine abantu bamugamba nga popularity ku Facebook egenda kukola ki kugwa
Jawalo Ssenyonyi ne Lubongeya ne bagamba Ssenyonyi tumuwa nga nsonga ki nga bategedde empapula tewali ekyova empapula za Sseggirinya ze admitting mu electoral commission eya Nuupu n'egiyawaayo tekuli recommendation za secretary general. Yes, zireete naye bandimubuulidde anti bamanya tolaba ngo returning officer atwala ssente wano eza Masaka n'agamba oli owokubiri nti ono munafu ojja mujjirayo mu kkooti kyekino bamanya. Jjukira Kidandala yali kakiiko akakola ki akavetinga yavaako ategedde tebasayininga mpapula za Sseggirinya bano bagezi Lubongeya yasoma he did not recommend Sseggirinya naye ate jjukira electoral commission ogwo si mulimu gwayo okunoonyereza gwe giwe ezo after all banaaba zinamu doubt ejjaga bino byeyakola ki byeyaleeta okitegedde naye bwekibanga bwe kito bwekiri Sseggirinya wange baba anti ye politics kati Sseggirinya wekyali bwekiti nga bw'omuma kaadi Kawempe ogenda gifiirwa bagaa kati gwe muwe kaadi ayitemu tumuggireyo mu kkooti. Kidandala alaba Kidandala ng'alaba ekyo wa Kidandala mu mpaaba ye yataddemu ekya Ssebunye kye yakola Wakayima nti bwe mukizuula nga kituufu tetumala budde tulayize wakubiri. Kati energy namugamba tova ku state council family y'omwana kati yagala lunaana impersonation balemeddeko kuba luwa bingamba impersonation omanyi nti yakola mu state council ekisanja kiramba bamwagala mu lunaana ate no tebinayingira mu minisita bijja minisita kyate wali akola ku nsonga z'okwefuula kyotali impersonation naye ddala obabanga bwe batyo bamukola bubi bandimugambye ti ebintu byo biriwo ebiti ne bwebiti naye gwe Faruku tolifuga Sseggirinya we yatuukira okweyo time nga toyinza mugamba ebyo ng'atise omuteekayo n'omwokesa bwe toyankomala mumuleke tetulina kyakukola. Sseggirinya had worked the ground so hard kati nga tosobola kumugamba nti tomuwa kaadi osobola omugamba nti ogamba public nti ebitabo bye tebikola ki tebiwera nga nakyo kiswazi kati gwe mulekemu namba 2 abisuwa tagenda muloopa baleme kubba kifo ye politics kati Kidandala abayamba kubanga waiza osobola okujjayo Sseggirinya kati senga wayenale mu yamulope n'ateekamu akawaayo omanyi Ssebunye bwe yagenda mu parliament yaloopa Wakayima nga Ssebunye yali wakusatu n'aloopa n'alaa kasita omusango guba mutuufu balayize nze namba 2 yali alyeka omusango olite bamugjeyo n'asituka abandala tuveeyo tumalirize ndowooza ne gundi ne Kadaga agamba yaleeta NRM 7 yabiganye butabukidde sibaba yabawadde sente ne Kadaga wangu yetalina tabu ate oli wa Nuupu mwena yabawadde Nuupu yonna yakadaga yagiwa bajoyisi baagala baani bonna siriyanga ku sente kati kankubule Kadaga akozesa nnyo NRM Museveni yabikoowa era yamugambye mu Sheikh sigwe wampisaamu Museveni n'agamba nankabibwa Good Mobilizer yali yaŋŋambye dda nti tujja wangula mu parliament naye ne webawo nga parliament yegaanye nalibedde okugenda mu referendum ye Museveni n'abaana namugamba mukomye ebya campaign kati Museveni Kadaga n'olanya awagula egirimiti ani yayamba ku Museveni okukola ki okumuyambako ekintu omuzannyo okuggwa obulungi tewali Museveni yadde numbers nankabirwa ye mobilizer ye chief whip ye prefect waba MP ba NRM president yagambye chief whip is a good mobilizer he had already told me we have the numbers sigwe wampisaamu Kadaga blackmailinga Museveni yali ne Bashir Quest TV mbusenga sinze senga Museveni ali lwakitula wali nyeje gava okakaza mama namba kulu jengenda ka statement ke balikola senga sinze
senga yasiba mudali lwakitula senga sinze navuma abaganda atya nti sagala kwa vice president bwaba abaganda Kadaga yakituse n'okugamba nze siyinza kgenda kuba vice president kubanga obeera namba 2 to somebody naye nze wano nzaani boss self entitlement eyo gyetwagala mukasoke naye asoboka azitowa tuweekeera mujja muwulira oba alina ebikono kugulawo ngambye azitowa onoolanya simanyi oba yavula tajja musobola Museveni ali eri asaba essaala tajja musobola olanya senga munzija jjukira Museveni ati ajenda Kadaga kati Museveni aba talina kyakkola naye no aba asabaga Kadaga alina energy mungi n'akasente akalina onoolanya ddamu byasimanyi lwa abiding please oba Kadaga alonkinga ku Munyonyo olanya tulonkinga ku Serena Kadaga amanyi Oluganda Kadaga amanyi Olusoga Kadaga amanyi Oluzungu olanya amanyi olulimi olwo gwe mwagala otuyiwamu naye nga muweereza mulungi wampisa tanyonnyola nsonga tazitegeera azitegeera munamatuuka mulungi Kadaga waddulama anti mumutegeera bya ddulama olanya annyonnyola abantu annyonnyola olulimi olwo Luzungu palamenti ya Lulugwala kati kabakamukuba akategeera amatimu olanya mpaka nga osuddewo tawulo nenze ndi kyekikubya Kadaga ekisinga obwo kuba enalemu yonna eringa etayagala Kadaga anti kati Kadaga kitegeeza omuntu omulungi mu enalemu temumwagala kyenzudde tuli mu multi-party politics otyo omuntu yenna pate bwekuleeta you must follow and abide by the party agenda newe bekola bifu pate ngewaba pate webanga evudde ku chorus eyingidde ekyettaka ono agamba atulemere ku main kati mwemu pate olwokuba eyingire omwala igende ne pate tuyinza okujjawo ne tuleeta law abiding tukoyo omuntu abuuza Saabalwanyi ani yasindise wano abantu olina abalwanyi olyoka obuuze Saabalwanyi museri democrat museri na democracy natuba tubisuubira nti sebo senkagale ogambye kino naye kino kyekitu okuwabula ani awandika oli myaka gya Museveni nedda kati democracy mulinga bagamba netugoba abantu mu parliament n'abakomyawo ekitegeeza kikubya Kadaga mazima okukolerekana nnyo n'abaopposition ekyovola abaopposition mu pate ze be basingamu obuki obungi bamanyi balinawo omuntu waabwe atuliira munda katulete olanya nagamba yes ate toli mu pate egenda mu FDC watoyagala byenaale fe tugambye agenda yaffe yendyeni otuse mu parliament okyusa tumusabire waba ali kumulamwa Katonda ajja mumutaasa bw'aba nga ali ku mazima nabwenkanya nze kintu ekyansobera kiri kimu buli muntu owettutumu avaavaayokko abantu batandikigawo ab'opposition batandika simanyi this one is God sent simanyi yayogedde ne Katonda opposition mutegeeri nti Katonda tayogerangako nammwe Katonda tayogera na Museveni ayogera nani ne Museveni kubanga emyaka 3 nga tebakulumbye tebakugjeeko gwayogera ne Katonda tweyanze nnyo Isma tweyanze mugana wange Bajjo damulabi Bajjo tumuleke yagwedda nze ate ngakinyenzira kuba gubedda yagenda yanyowala jinayi yetondedde Bobi Wine byonna yanaatera okuneetondera Bajjo neetondera nange Bajjo ki ekigenda mu maaso baali ofayire ogufayire ogutambula Bajjo agenda ntebe mu ntebe yayokya Bajjo waliwo ekiyita social media okwogera okumanyi ayogerera mu byenda oyo kati yayokya Bajjo ye Mukasa ebyo byonna bisuubirwa tukwagala nnyo Mukasa Ndulu tukutumiddeko kyabantu sipo isimu wandibaawo gufayire ogwo mumanyi naye nze nga bajja abo sikyabalinako budde nze siri ku bantu ayogera omukka guva mu byenda naye nga wenna bwe mumulabako eyo tokuba